kwata kwata kwata. Bulijjo ogamba nti omanyi okuwa rap. Njagala tundema akayimba ako ke tuva okukola ne zamba. Kati gw'ogenda okuyimba ebigambo bya zamba. Si bwe kiri? Oli ready? Mumpe microphone ddala. Mumpe microphone ddala. Fresh kid mazo muha ijaki nga saga. Omugala ba fresh kid buli luda! Microphone ebola testing 1 2. 1 2 1 2. 1 2 1 2. 1 2. Yes. Damo luimbo lwetuva okuba. Njagala kuwulira fresh kid nga kubalayiriza GNL zamba. Nkakasemi fresh ddala oli fresh. Nigeria, so come to you and open up to you, Serena. Teaching is a couple as you to love.
do a cover for the strings of love, yeah. It's the sins of love. I do it right now. Of course. Maestro, okay. Maestro,